Mwenye mkulu suwa, nchimanyo ulimu kiliza, baga Moses, yaja na teka, na ye Jesus Christ, wetu kiliza yaja na chisa. Katuli mubisera vya chisa, chisa cha katonda, na yate mwola vila vino, bitu ina, the pandemics, zilozo COVID, bintu bingi nyo, ebyagala okumalawo obulamu naye ate nga tuli muki nga tuli mu kisa so ate singa tubadde mu busungu kye bayita the wrath of God nga byowulira ebyali Sodoma na Gomora so buno omwaka tuyise mu bitali byangu naye ate tuli mu kisa so nsaba na Uganda amangi tugateeka nyuma kusaba we should do more prayers ekirala pandemic eno je tubadde mu kusinga COVID mwaka guno kiyanda badde tuyigiriza kubanga family kubanga inyumba emu naye kizibu we kiri kicyaganye bwe mbanda bakiwanda simula banga my brother naye tanda banga my brother abana bwe basule enjala ne bafa tebinkwata ko kati embeera je tulimu ekiyingidde nnyo mu bantu is selfishness nti buli omu yeeyagaliza it's all about me walwa baali balina advertise I think emu mu telecommunications tungori ky'amasimu akigamba it's all about you so buli omu yeetunuulira ye ng'omuntu ebitaala bikukkiriza oyitewo naye oli nayagala ayitewo omusooka mu roundabout nayagala atakutomerere mu muronda bote wale agala kukiriza munna itewo to wale agala kwa kukiriza munna abende fasi wachiri imbirie ebe nasukawo mbisule so COVID eno yandabadde jetubadde positive mwaka yandabadde etuyigiriza okubeera family but kyaganye so nkubira omulanga abawonyewo tusala amagezi nyo tubeeringa family ubungo manyinto kwacho imira munno mu maso ate no mukolera mu maso and you cough directly maso gwoli ekirala wabaddeyo olukiiko mu Bungereza yaluita Britain ku climate change so abakugu bagamba nti bwe tweyongera ensi bwe yeyongera okubuguma up to around 2.5 degrees Celsius amawanga agamu age bizinga kwazo wala mawanga nga bizinga agamuga yinzo ku yuko leto kubira okubira submerge na iyo wano okola bibi byokola guluzo chali wo nota mayante bibi byokola mukuletere enso okubuguma kiyinzo okumalawo amawanga amalala n'abantu abalala wona we ntambula kusinga nyo marwaliro abantu kato sanga ukanyuraze babateka mu eddagala ery'okuyita mu musuwa obwana obutaata okusinga nnyo naye n'olaba engeri of course waliwo infections kibi nnyo but n'olaba engeri gye bayingiza eddagala mu bwana young people oli ayina omusaayi lita ttaano naye bamuyingizamu lita ya ddagala tetumanyi kinaava mu ekyo the whole thing is unregulated so ebintu etuyina okulowoozaako nnyo ali okusinga nnyo abaana abayitamu ebyo waliwo ampadde message mu cancer institute wano kumpi ne Mulago tebalabangako ku musawo abayita mu woodi beba baza okwera the cleaners oba baza okutwala emirambo so mukuru Kiwanda nkusaba agamba mukyala nabbanja Katikiro agendeyo abakyalireko abawe essuubi now mu byobufuzi bigenderamu ne security ebyobufuzi ari okusinga nnyo